ne muganda nge Sancho ne baganda bimwe n'abawanga mu ggwanga erya South Korea mbulamusizaako kansubire muri bulungi kuba Bannayuganda mwena bali ku lukalu lwa Africa namwe mbatumeddeko okusingira ddala abali mu ggwanga erya South Africa baganda bange mbaagala nnyo bwe bali gye mutuusako engalo era sijja kulandaga nnyo ng'eyajja okusabira ne bali mutwalako njera okubaza abantu baffe mu South Africa mulundi ogwokubiri muzzeemu okwolesa obutali bwankanya nga musaba obuwagizi bwammwe era bimwekalakasa mu kibuga Cape Town mwe bali nyomubalira ddala mwenda abasobodde okuba nga mugenzeeyo okuba nti mulaze obutali bwenkanya abantu b'omu South Africa ddala abasinga mu kibuga Cape Town mwe bali nyomubalira ddala nkimanyamu temunatuuka mu maka gammwe abali mukyali mu ngendo abala mukyamyeko ko munyweko ku tufuta munyweko ku tuzzi abala munyweko ku kasoda so mukulike mukwekalakasa okubadde okumirembe mu kibuga Cape Town so n'abaliyo olulira mu South Africa namwe mbatumiddeko abasobola okugenda ku UN ku embassy ya Uganda namwe mbatumiddeko nnyo bali kukola mulimu ogwo gwa kwekalakasa kino nno njala kimpe essuubi eri Bannayuganda mwenna bali mu nsendala please demand zaffe tezinaggwawo demonstrations zaffe tezinaggwawo jjukira Bannayuganda bali eka bafuna motivation oba bafuna moral oba bafuna ekinyegenyege okuva kufa abantu bali mu diaspora okuba nti the moment we show our solidarity nga twekalakasa tusatu demanding rights zaffe ne Victoria ffe ne Bannayuganda benyine bakwatibwa ekinyegenyege so ffe tulina okulaga ekituufu Bannayuganda bayireka kibalina okukola so njanako bazanyo Bannayuganda bonna basobola okudemonstratinga mu nsi yonna mbaagala nnyo bali ddala so tukyadimandinga okuba nti mu Europe naku zino musirise nnyo abantu b'Eswitzerland malamusizaako namwe luna balamu mwekalakasa so ensi esigadde zonna eza Europe tubasuubira okuba nti mugenda okuddamu okwekalakasa mwena abantu bekanada namwe nabalabeko mwe bali kwekalakasa mwe bali kwekalakasa kulaga bwetali bumalitivu bwammwe nammwe mbatumiddeko nnyo okay sigenda kulwawo nnyo okujjako okusaasira baganda baffe bonna Bannayuganda abawangalya mu ggwanga erya Tanzania gwepo n'Abatanzania bikwano gyaffe bonna Batanzania mu nsi ya Tanzania kitalo nnyo ddala ekyokufiirwako omukulembeze w'eggwanga yabadde omukulembeze w'eggwanga lya Tanzania omukulu Joseph Pombe Magufuli Mukama gwe yajjirudde ennaku bbiri mabega okuba nti yamututte kubanga yamwetaaga okusinga ffe so kitalo nnyo abantu b'e Tanzania kitalo nnyo Bannayuganda abawangalya mu ggwanga erya Tanzania Allah bwati bw'aba asazeewo tosobola kugaana nti ayibwa aba asazeewo nti omuntu aba alina okumwetaaga agende naye amulabeko oba mukozesa emirimu egisukka ku kino kyabadde akola so kitalo nnyo ddala baganda affe b'e Tanzania wepo namwe baganda affe Bannayuganda abawangalya Tanzania okuviirako omukulembeze abadde w'enkulaakulana ate w'enkyukakyuka Mukama muwummuze mirembe tewali kyakkola fenage eggwanga Uganda namawanga gonagasa mu East and Central Africa Northern Africa twanyoleddwa nnyo okuviirako omu ku baana baffe kuba ku batata affe badde balina enkyukakyuka ate abadde abagumu Mukama bw'aba asazeewo teri akola ki teri ajjawo nno sijja kusukkawo okutandika mpozi okugamba nti maze babuuza kati njala tandika n'ekigula luggi ekigula luggi kya leero kigenda eri Bannayuganda bonna naddala abazadde kobeere ng'oli wa myaka 2 kudda waggulu oba ng'oli wa 6 oba oli wa 7 naddala abakyala naturally mwe mutuzaala ate mwe mutukuza okutuuka we tuba tutuuse nandi basuubidde mu mbeera ng'eno eya bulijjo mwandibadde mu musoose ne ku gguudo okwekalakaasa okusaba baganda baffe bonna bali mu makomero kubanga bafukoze ki bateereddwa mumujjukira bataata bo tebatera nnyo okufaayo nnyo era bw'ogoberera vidiyo esinga obungi abantu basinze okulumwa n'okukaabadde bakyala njala kusaba bazadde mwenna abakyala muveeyo mwekwate kitole mutandike okulaga obutali bwenkanya bwammwe eri ekiwamba abantu n'okutta abaana bammwe bonna mu okwetoola eggwanga Uganda so bazadde bannaffe mwenna tubasaba abalenzi abasajja n'abakyala bajjajja bakojja basenga muveeyo mulaga obutali mumativu nga musaba baganda baffe bateebe bonna gye bali kubanga tukizudde lunye baganda baffe abasinga obungi bali mu kubonaabona abalala tebamanyikiddwako gye bali so tukyakola okunoonyereza okw'enjawulo okulaba biki ebibadde mu wiiki eno kubanga amawulire mangi gatambula ku baganda baffe abamu nti abamu tebali bubi abamu bali bubi abamu bayinza n'okubanga baafudde tukyanoonyereza nnyo okulaba tutuuka ku kinyusi ky'ensonga ezo nsindise drone mu bitundu ebyenjawulo kubanga nnoonyereza amawulire agali agatambula mu social media mala okugafuna bulungi nzijjenga bawe so njala mumpemu akaseera katono nnyo wendabaako mingi okuba amawulire matuufu kati essaawa zino nkyanoonyereza kulaba ki ekituufu ekigenda mu maaso naye nga ku mawulire ge ntegeddeko ero lwaleero ntegeddeko nti n'ekitundu ky'omu north nakyo kifuuse rehab ey'okuwambiramu abantu naddala bajja mu bitundu ebyenjawulo bya Uganda naye batwala eyo nga batwala okubajjamu body organs waliwo eddwaliro erimu mu Arua eddwaliro mu north eyo temapadde particulars kifo ekyo naye nga bwe kiba kikoledde mu lwala bakikolera mu hotels ezimu ennene gye bakolera ekintu ekyo era nga kirimu amagye ga UPDF n'abakungu mu gavumenti wepo n'abasajja abagwira
abakola omulimu ogwo okuba nti batola body organs ez'Abannayuganda kati rehab ndozobe Kampala yabatiisizzaamukko zabagituzisiza mu North nkyakula research mu nsonga eyo oba endala so njala kubanga ntola obuvunaanyizibwa buno n'okugamba nti ekimala twetaaga abaganda baffe bonna bali makomera oba balamu oba bafu bonna nga bagiddwayo n'emisango egyabagyetekebwako egy'ekimpatira nayo nga gibaggiddwako so no ekyo kibadde ekigula lugi sigenda kulwawo njala batola ku video no buterevu lw'ensonga manyi bannayuganda basinga obwenyi mukozesa data ate abala temulina budde abala muli okunyuka abala mukyali mukukola ate nga njala mbayise mu bwangu tusobole okuba nga tukola ensonga eno nga bwetambula. Alright, njala tandika n'ensonga zino wammanga ekigula lugi kiwedde waliwo ndoza kantandike bwenti olwaleero ndowooza mwetegereza bulungi Parliament ya Uganda akakiiko akanoonyereza ku by'obugagga eby'ensibo mu ggwanga abasajja abakulu bali myaka egituludde bagamba baasoma bamanyi ebyenfuna by'eggwanga naye nga bonna bali kakiikako bonna bafu okuzika kwe kulinze tosobola kuŋŋamba nti abasajja olwali bazze okuteesa ku ngeri amafuta gye gaagabanirwamu nga tebakimiti amafuta sigaffe siga Bannayuganda olwali bakizudde kyokka nga nabagamba nakola programu omwaka oguwedde ba mu gwa mukaaga ne mbabuulira engeri amafuta ga Uganda gye gaatundibwamu gye gaagabanwamu nga Uganda terina kuwadde omugabo olwali bakizudde nti amafuta Uganda gerina sigaayo gaatundibwa dda naye nga kino nakyogera emyezi ndowooza gigenda kuwera 9 nga nakyogera dda nti Uganda ng'eggwanga tetulina amafuta Yusuf Tabasiro Kalekezi Samu Kuteesa Janet Kembabazi Muhoozi Kanyarugaba Salimu Sale bagatunda dda ne Samu Kuteesa bagatunda dda ne bagatunda era bo bafuna enkalu zaabwe kati bana basajja tebaguza amafuta bali mu kukola ki bali mu kujjamu ssente zaabwe kubanga bakimwe government eyinza okuviirako essaazi no bafuna obuzibu so newunya akakiko akakwasaganya ensonga z'ebyobugagga by'omu ttaka n'ebyenfuna mu parliament engeri gye kavuddeyo olwali ne kwogerera ebitategerekeka mboka akakizuula mbu omugabo Uganda ng'eggwanga omugabo galina ku mafuta mutono nnyo guyinza n'okuba nga tebali sure nti gwabwe wantu bagenda tubagamba nti Uganda Airlines eyo gye mulaba nayo si yaffe ne batandika okwekubya emizimu kyagenda okuzuukira kati okikyogera Uganda Airlines si yaffe kana amafuta mwakagategeera nti si gaffe kino ekintu nakibasomesa emyezi 9 emabega ne mbagamba nti amafuta yose Tabasiro Kalekezi ne famire ye bagatunda dda Uganda teyinaako musingo ne mugaana okutegeera kati muvayo mwekubya emizimu nti mwakategeeramu amafuta mu shares ze tulinako ntini nnyo ate mulina sure nti shares zino zaffe ne mwasomera luddawa awo ndo sigenda kulwawo genda ku nsonga endala njagala mutegere mmwe Bannayuganda buli ali eyo nga mulowooza nti Uganda yammwe nga nendaga muntu gy'olina oluvannyuma myaka 10 egenda kuggwako basobola okugaa toli Munnayuganda tunakyogenda bakola kubanga buli kimu kitunulire nga kigenda tewali agenda kufaayo kubuuza lwaki ensonga etambula bwetyo omuntu avuddeyo okubuuza ensonga zino ate gwe mulaba ng'omubi Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kye ekya Nuupu kitanawuza myezi 6 kivuddeyo kubaggula amaaso okubalaga ensonga zino nti buli Museveni kyonna kyakola ne famire batubba bubbi abasajja bagwira ate mwe abefudde bannansi muluza ati mutegeera nnyo simi bayite ba elite muluba Robert Kyagulanyi Ssentamu for left right center nga mumuluma naye nga abaggula amaaso nti abasajja ensi bagenda giwa bagitwale ne weewuunya entegeera yaffe naye nga tunakyoza bakola okuggyako batuloolira n'amaaso ne gakuluma n'omutwe gukuluma naye ekyo ina kirekaawo tugamba nti nze akaana olwaleero okulaga kino ekituufu gwe nga tokiraba ate onnumba bulumbi nga nkulaga ekituufu akaseera kajja kutuuka ogenda kulumwa nnyo okusinga nze abadde akulaga ekituufu bwentyo bwejjo bagamba nze olwaleero ali ku mutimbagano kuno abagamba nti kino kikyamu kiri kikyamu sijja kulumwa nnyo nga Uganda etuuse mu ntata enkambwe ennyo nga tesobola kudda mabega nga gwe yali awagira omumpembe Yosef Tabasiro Kalekezi omugwira ojja kulumwa nnyo n'okusinga nze ekyo kikkirizo bakigaane ekyo njagala mukitegeere bwetwogerera essaawa zino nga sinagenda ku pointi ndala njagala mumbuulire omwami Tumusime Mutabire asobola okuvaayo nannyonnyola eggwanga ssente mmeka Uganda zirina mu Bank of Uganda wakitu National Treasury kubanga teziriyo era ensonga lwaki Museveni tasobola kukyusa Tumusime Mutabire mujja kuba treasurer mujja kuba Bank of Uganda governor kubanga akimanyi omuntu omulala nabwe agenda okuyingira mu ntebe eyo agenda gamba eggwanga National Treasury enkalu temuli wadde 10 eky'ensente yensonga lwaki Tumusime buli bamuleta mulwadde n'omuwa contract erera nga Parliament ebuuzizza teriyo omuntu mulala asoma emyaka mito asobola kukola mulimu guno no kubanga Museveni Yosef Tabasiro akimanyi nti singa bateekawo omuntu omuto ng'alina obwo ng'alina experience
ajja genda gambe gwanga mu National Treasury, that is Bank of Uganda, temuli wadde 10 ekigulira magala eddiba. Yensonga balesewo eriddaame yaabwe etakyasobola dde okwogera naye ng'ate yeyina okusirikira ebyama bya Museveni obaga nti mu Treasury teri ssente. Njagala kakiiko kannyini kennyini kadde kabuuze. Kakwati tumusime Mutebiri, Minister of Finance, bagende mu NSSF, the National Social Security Fund. Bwe ntegeeza ekitongole National Social Security Fund mu kimuyita NSSF, kyekittavu omuterekerwa ensimbi eza buli mukozi oba okolera mu gavumenti oba okolera mu bitongole ebya kyannakyewa. Ng'osasula omusaala balina ssente ze bakuggyako buli mwezi esasulibwa okuterekerwa nga ne mukama wa kwongerako ne bakuterekera mu kitongole ekyo. Njala kubuuza Minister of Finance, Governor Bank of Uganda ne NSSF, sente zino public emanyi ti sente zino mu Treasury teziriyo, mu NSSF teziriyo kubanga sente mwazibbayo dda. Kitegeeza tumusime Mutebe tasobola kulira ggwanga National Treasury terimu ssente. Tumusime Mutebe tasobola kulira ggwanga nti NSSF terina ssente. Tumusime Mutebire osobola okubuulira abantu kye tuyita foreign reserve sente Uganda zirina ku foreign reserve account in terms of cash and gold. Bannayuganda bali kuno bwe njogera ku kigambo kye bayita foreign reserve in terms of cash and gold, ntegeeza nti wadde Uganda erina Bank of Uganda ngaye mugiraba, yes, ne Uganda ebeera n'ensawo enzirizi ebeera mu banka ez'ebweru, eyinza okubeera mu Swiss account, eyinza okubeera mu World Bank oba mu IMF, nga Uganda ng'eggwanga lirinayo ensimbi enkalu mu dollars oba mu paundi, naye zitakwera mu paundi, zitakwera mu dollars, oba bwe baziba tezinayo cash nga balinayo gold. Njala kubuuza Tumusime Mutebire, Minister of Finance ne Parliament, mwali mutudde ne mubuuza Minister of Finance ne Bank of Uganda Governor, Uganda erina ssente emeka mu foreign reserve kubanga kye nasembayo okumanya nakyogerako ne bagamba Uganda terinayo ssente zonna mu foreign reserve ebanjibwa ssente empya n'enkadde. Wayitawo wiiki emu Joseph Tabasira mutano wakalekezi ng'akolaga ne Minister of Finance n'oli omubbi Keith Muhakanizi ne bagamba nti bagenda kwongera ssente zaali billions meka mu national mu foreign reserve. Kumbe nali maze okuba ejjinja mu kisaka kubula ekitukola kitegeeza Keith Muhakanizi ne Tumusime Mutebire baawulira kkolo yange nti mu foreign reserve tetulinayo ssente in terms of cash and gold. Bwe ngamba cash ntegeeza ssente enkalu nga Uganda tesobola kujja wadde n'ekikumi nga zo ziri okuyamba ggwanga ziterekeddwa nga bw'onoga nti ekyaji ky'emmere baddu gavumenti tulina ebyaji by'emmere. Uganda eteeka okuba ng'erina ekyaji ky'ensimbi ekittavu ekikalu nga tekiri mu Uganda, kiri ku akawunti y'ebweru. Ekittavu kino kirina okubeera mu ssente enkalu, kiyinza okubeera mu zaabu. Naye zaabu asimbwa mu Uganda omwaka tuyinza okuba tufulumya ttani 8 naye nga teri Parliament emanyi ttani meka ziyingira, ttani meka ssente zivaamu ng'ani alina essente ezo zonna zigenda bugenzi. Kati Tumusime Mutebire, Bank of Uganda, Parliament ya Uganda, muleme kubuzaabuza bannayuganda. Nammwe mwenna bakulembeze abalonde oba oli wa NRM oba toli wa NRM, njala bategeeza eggwanga weeriraga mu myezi 2 okuva kati ligenda mu kyetuyita economic crisis. Nga economic crisis egenda kukosa bannayuganda bokka, egenda kukosa buli kitongole kya gavumenti, egenda kukosa buli musirikale, egenda kukosa buli wa poliisi, egenda kukosa na buli kimu kyonna ekiri mu ggwanga ekikoze. Nga nammwe abeesunga okujja mu Parliament okulayira oba oli wa NUP oba toli wa NUP oba oli wa NRM nga kigenda kukwatako. Kubanga n'okulayira kuyinza obbabirira okuzibu. Wano ensente zigenda obbasasula teziriiwo. Sente zigenda okuddukanya eggwanga teziriiwo. Sente zigenda okuddukanya buli kimu teziriiwo. Amalwaliro, amasomero, buli kimu n'amagye ogasasula nga sente teziriiwo. Naye mumuluza ti ekintu kyakuseka. Bwe mbaga National Treasury teriimu ssente, Foreign Reserve teriimu ssente, Uganda Revenue Authority kyayingiza ssente, abantu bagenda bawithidronga okuva mu business badde ebbali, mulowooza mugenda kukola ki? Tewali. Kitegeeza mwekennyini bannayuganda mutasukiramu kukyusa bukulembeze abasajja ababbi, mugenda sanga obuzibu. Awo sigenda kulwawo, njagadde butegeeza na kutegeeza Parliament Committee on Natural Resources ne Minister of Finance ne Bank of Uganda. Muve mubuulire eggwanga ebituufu babitegeere ki kye tulimu. 1, tetulina ssente mu Treasury. 2, Foreign Reserve tetulinayo ssente, tetulina de gold. 3, amafuta gatundibwa. 4, tekyali nsi esobola kuwola Uganda nsimbi kakibe 11 tekikyaliyo. Awo no sigenda kulwawo okujjako bategeeza information endala. Bannayuganda bangi waliwo information etambula ku social media kuno. Abantu amuga mugamba ni Yoseri Tabasira mutano wa Karekezi gwe tulaba olwaliro. Ye Yoseri oli gwe tubadde tumanyi, njagala bagamba bwenti.
nsindise drone zange mu kona zonna zetegereze bulungi mu kamera nga zisemberedde bulungi mutege kuba manyiro seri kuno kwoli mukazi wokwali njala bategeeza information etambula ku social media nze njagala bawaako side yange jukira nabagambako kebabega nti Museveni gwe mulaba olwaleero wa mirundi ebiri Museveni kati saazi navayo kwogera mu public ayina amaanyi mugumu nnyo ate mutali yalabika ngali myaka nga 65 ku 7 kyokka Museveni gwe tumanyi origino ali agenda myaka 8 agenda myaka 86 kati nga sina kutwala wala nnyo eno message njala kusindika kati buli drone buli nsonda yonna ya Uganda omuli abamaje omuli ba minister omuli abantu ba bulijjo bobanga obadde omanyi Museveni origino omu 8 mpaka mu 12 omanyi obuvo n'obuddo obuzeebwe eneeyisaayo kubanga kye tuyita clone oba omuntu gwe bakukuloninzeemu ne bakuloningamu ekifaananyi bakiteeka wali taba tasobola kukola buze bwonna bw'oligino oli bwabaakola wabaira ekiba kibula kati njala kubuuza bamaje bajeno bameja bandi bakkano ono omusajja gumulaba gumulali myaka 75 ye Museveni olw'oligino yaliwo kubanga information gyenina embuza olw'ensonga mujjukira Museveni eyagenda eruwero ng'emizimu gye muyita agenda akole trek ekigambo trek kiri TREK gye bayita Uganda kwetu oba Africa kwetu Museveni gye yatambulamu okugenda okuddamu okuloga ng'akutta omuti oguliko akawanga mudde mwetegereze body language body structure ne physical appearance yose utabasira mtano wakarekezi eyali mu trek Africa kwetu nono yose tibahabura utabayisirwa alijja mu public olwaleero face appearance enjogera gyayogeramu ne physical appearance yonna bantu babiri banjawulo nengenda kwongera okukola okunoonyereza njabbawo ekituufu kikye kiri olw'ensonga tulina okumanya naye ate nze ndi very happy whereby omusajja gwe tunoonya bamuyita yose tibahabura utabayisirwa mtano wakarekezi whatsoever bagenda kuba mukadde oba muvubuka fe tunoonya linnya libayita yose tabasana mtano wakarekezi oba oli mu state house oba bakuziika dda oba oli mulaba oba oli ddame oba oli kolone fe kasita tukula mu public nti gwe yose tabasana mtano gwoze mu kifaananyi kye walayi tugenda kukwata era sooner or later tugenda kubeera mu International Criminal Court ekyo nkikubira teweebuzaabuza kuyinza okudenoga nti simanyi kati nfuuse enkola ne bw'onobeera mba Museveni 705 fe tunoonya linnya yose tabasana mtano wakarekezi ajja mu kamera n'ayogera Museveni mukulembeze w'eggwanga tujja kukwata oba oli muvubuka oba oli muto oba wafa oba oli koloni oba toli koloni fe tukyanoonyeza tukola research kubanga waliwo ekitakwatagana bulungi muddeeyo mu trek video mugyetegereze omusajja yatula ne katebe n'awaayo ne bbaasa nga tasobola kusituka si yoona aliko bantu babiri banjawulo naye njagadde okusindika message eno eri baminisita meba parliament n'abantu ba individual abakimanyi abamanyi obuze bwa Museveni kuba buli muntu alina akazaaka ke era okategeera mu mbeera ze ez'obulyo nti wadde onaafaana gundi naye alina byatakola nga gundi kinjagadde obbategeeza okitegeera kati mudde mutunde Africa kwetu gye tuyita trek Museveni gye yaddirayo okuddamu okuloga eruweero Museveni oyo noono aliko they are two different people era banjawulo nnyo mu bikolwa bakola n'embeera zaabwe kati fe kale nti tetwagala kumanya oba oli mukadde oba omuvubuka kye tulaga kiri kimu twetaaga wini yaffe by all means mwezi gumu n'ekitundu okuva kati believe or not eyo nvuddeyo genda wala nnyo okubategeeza ekintu ekyo mubadde mulina bingi nnyo mwagala okumbuuza oyo mwadde mwambuuza mu inbox okusinzira ku kyo ekyabadde mu kooti ekya kooti kiriwo ekigenda bawa perspective yange nganza omuntu then tugende ku kirala Robert Kyagulanyi Ssentamu yatwala okumulugunyako mu kooti nga ye mulugunya ku byava mu kulonda era n'awabeera Attorney General chairman w'ebyokulonda n'awabeera na Yosef Tabasana Mtono w'Akarekezi bw'amuwaabira n'ateeka obujulizi obwasooka kuba obudde baamuwa butono nnyo Winnie Doti n'agezaako okufunzafunza ebintu nga bifunja arakiisa mu bwangu bw'amala obbiteekayo ne tussa twongere obujulizi obwaliwo kubanga kiseera tekyali kye nga abantu bannaffe bonna baddusa balaba bakutta balaba bawanganguse bagenze ebweru Kyagulanyi Ssentamu n'ateekamu okusaba kwayongere obujulizi Winnie Dolo nga ali ku biragiro Yosef Tabasana Mtono w'Akarekezi n'amugamba togeza n'okkiriza obujulizi obulala ekyali Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba ebituli ku mbeera z'obuntu n'okusalawo kw'akakiiko nti kali independent kakola Yosef Tabasana Mtono w'Akarekezi n'agamba tujje omusango guno era n'akola buli kimu kye baamulagira okujja omusango kati akakiiko kano ne keetumiikiriza ogamba nti ko gagenda kuwa ensala yaako naye njagala obbagamba ebintu biri fane nnyo
omukyala omu bw'ati eyavuddeyo gamba nti ye ensala ye ebadde ebbisiringe mwagiwulidde njagala bagamba eno kino kirowoozo kyange nga nze omuntu yes bagamba buli kibi kibeeramu ekirungi n'ekirungi kibeeramu ekibi njagala mumpulirize bulungi Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali atwala okwemulugunya kwe mu kkooti abalamuzi baali bangi abalamuzi babeera abangi naye ng'omulamuzi omukulu ye Winnie Doti nga gwe mutwe omukulu era yabadde omutwe omukulu ne mulamuzi munno omulala naye Kyagulanyi bw'atwala okwemulugunya kwe kuno abasinga obungi bonna baasirika Winnie Doti n'akola omulimu gw'okulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu okuwa obujulizi omukyala omulamuzi Esther Kisaakye teyavaayo nti yeekalakaasa lwaki Kyagulanyi bamuganda okuleeta obujulizi kuba olunaku teyavaayo kwekalakaasa yasirika nkiddamu omukyala Esther Kisaakye ko olunaku nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuganye okuleeta obujulizi obwongerako wano we yandibadde ademonstratingira professionalism mu sekta gy'akulira oba gy'alimu ng'omukulu naye kati bw'ajja n'akola exhibition ku last nga judgment y'abanyampi emaze okuyitawo I doubt her credibility mumpulirize bulungi nnyo tuzze ku lunaku Kyagulanyi lwewaba omusango n'amala okuguteekayo n'owayitawo ennaku ntono agangenda ku supplementinga obujulizi obulala okwongera ku buli omukyalo ono omulamuzi Esther Kisaakye talina demonstration yonna gye yakola kulaga nti lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuganda okukola ki okwongera obujulizi mumpulirize njagala mukwate bulungi nnyo kati bw'abanga omulamuzi Esther Kisaakye teyakola kintu ekyo at the beginning kuwakanya kakiiko kali kaatuddeko nti omusajja tumuleke alete obujulizi bwe kati n'avaayo ng'already let me go back here okay n'avaayo already ku last nga Winnie Doti ne balamuzi banne abamaze okufuna ensala ng'amaze ogiteekayo n'avaayo ademonstratinge nti ye alina ensala ye eyawukana n'ey'abanne which is okay kubanga ffenna twawa omusango guno oba Robert Kyagulanyi Ssentamu yawa omusango guno ng'exactly judgment gye yali asubira omukyalo ono Esther Kisaakye gy'abadde balina okuproducinga akakiiko konna pano gye yadde alina okuproducinga naye ono yavuddeyo nayo ku last kati kino nga nkimaze omwami ono Winnie Doro njala bawa ensoma gye yasomyemu ebyavudde mu judgment eno ekisooka nina information endaga nti Winnie Doti ne banno mwenna mwafuna final judgment ey'omusango guno olw'ensonga mwali mwagala kwegitumalizinga Museveni okuba nti ye mukulembeze omulondo wa Uganda which is wrong olw'ensonga baabagamba muleete obujulizi obulaga nti Museveni yawangula bwabalema Electoral Commission ne ku website yayo terina results ntuufu ku balondera Museveni teziriyo mwakazide editinga emirundi ng'ena buli zemuteekayo nfu kati entuufu ziriudda ku mwalangira Museveni ekyo tukimaze na information endaga nti Justice Winnie Doro ne banno mwenna akakiiko kubanga gwe mutwe mukulu nono njeyita Justice Kibita omufere mwafuna judgment eyo ennaku ntono nnyo emabega okuva ewayo Seto Wasira Mutono wa Kalekezi ng'ewandiikiddwa abantu bano bammanga okusalawo okwo mwakozeewo mwenna mwakujje ewa Museveni nga kuwandiikiddwa oyo nvubuka